Omukolo gw'okutikkira abayizi amaliriza emisomo gyabwe kutendekero ya Uganda Christian University Mukono gutandise ku ssaawa nnya. Omumyuka wa ssenkulu wa yunivasite eno Reverend Kanu John Singh awadde alipoota ku nzikuya y'emirimu mu yunivasite n'ategeeza nti batikkidde abayizi 2241 ku bo 6200 bawala ate 78 balenzi. We do have a number of members of parliament here, the Honorable Sheila Mwine, Honorable Chinchu Florence, the Honorable Benny Namgwanya, Minister of State for KCCA, Yomugo Margaret Karunga, the Queen of Bunyoro Kingdom. Yakulira ettendekero lino ssaabalizi w'ekkanisa ya Uganda His Grace Stanley Teka lyakubiriza abatikkiddwa okuyisa emirimu gye bagenda okola okusobola okuyamba abantu okwejjambwa abo. Your degree is not terminal but a ticket to think and probably undertake further studies to inform your vocational calling. Ate omugenyi omukulu ku matikkira gano mbaka walana mu Uganda Frank Mugambage yakubiriza abatikkiddwa okuyisa amaanyi ag'obuvubuka waabwe atandikebwa emirimu n'obuyiiya mu kifo ky'okulindira gavumenti okubafunira emirimu. Young ladies and gentlemen have graduated from this university and others are graduating today and I can confirm to you that that's a great contribution that has been made to Rwanda as a country, to the region and of course to all other efforts that promote mutual prosperity and development which we all desire. Olwa bakulira ebitongole by'amasomo ag'enjawulo basomye abanyaga abayizi ne batikkirwa mu ssanyu. Era ng'ekitiibwa n'ettendo ndikiriza Katonda kuba ebyo byonna byonna yasomesezza okutuuka ku kino era nga ne mwekyo nja kwebaza bazadde bange ne baze maama wange ne baze taata wange. Olwaleero tuli wano graduation ya Nabate nga mazeeko emyaka gy'ena kye nali sisuubira kubanga namuleeta muto nnyo weewaawo yali ayagala okusoma amateeka naye yali muto nnyo. Ngambadde nkola public administration and management ku Uganda Christian University. Nsanyuse nnyo okuba nga tuse kuno olunaku. Nneebaza Mukama ku lw'okuntuusa ku lunaku luno n'okusoosa abazadde bange okunsasulira. Nneebaza abazadde bange okunsasulira. Nneebaza n'abantu abansabidde n'abambereddewo. Nneebaza bazadde bange olwa buli kimu kye bankoledde. Nneebaza na buli muntu yenna akwasa kyakwasa. Olwaleero kino mbaliriza. Bantikidde ku Uganda Christian University. Atomimbi Aneti Nandu gy'akubiriza abayigiriza abaana okuyiba okukola okwegeenya kisobozesa abaana okweyisa ebitone byabwe. Bino abyogedde mu kusala empaka z'abayizi aba primary ezitikkiddwa mu kuzza Bukedde TV Ismaya Muhonge ng'ayita mu kibiina ekya Determined Africa Related Kids. Empaka zino zinidde ku firimu sitena masuba nga zeetabiddwako abayizi 25 mu masomero ag'enjawulo. Abayizi balisiza ebitoni mu kuyimba, kuzannya katemba n'okutontoma. Essimu lya Amuka Classic Primary School lye lirangiriddwa ku buwanguzi. Yesu Maya Muhonge ayogedde ekigendererwa ky'empaka zino.